Singi gusangibwa mu gombola y'ensangi mu town council y'ekyengera mu district y'e Wakiso wabula ng'ekitundu Kasenge kimanyiddwa nnyo olw'ekirime eky'amayirungi ekirimu ayo nga gwe mulimu ogusinga okukolebwa mu kitundu kino. Boyimirako e Kasenge ku pikipiki ttaano ezikuyitako ku luguudo luno, ssatu ku zo zibeera zivuga Amayirungi era bwe tutuukidde mu kitundu kino mu budde obw'amalya g'ekyemisana buli muntu abadde yeetalanga namutala omunyagiko ente anti bangi ku bantu bano babadde batikkula Amayirungi. Bangi ku batuuze mu muluka guno bakola emirimu egyekuusa ku kirime ky'Amayirungi omuli okugalima, okugatunda, okugatambuza, okuganoga n'emirimu emirala mingi. Bano bwe batyo balaajanidde omukulembeze w'eggwanga obutassa mukono ku tteeka eriwera okulima Amayirungi eryayisibwa Palamenti gye buvuddeko nga bagamba nti ababaka abaliisa tebaalikola mutima mulungi. Amayirungi gano gaba kuuma kati bwe ganaavaawo bagenda kutuusa nnyondo ba Palamenti bagiza ky'olw'ensonga bayina bye baagala okubisaawo. Embeera y'oluguudo mu kitundu kino bye bimu ku bizibu abatuuze abawangaalira mu kitundu kino bye balina olw'enfuufu etasalako, kyokka ng'abakulembeze baabwe bakoma kubasuubiza nti essaawa yonna oluguudo luno lugenda kukolebwa. Kyo kizibu kyaffe ky'amaanyi era gavumenti yalituyambyeko ne tukolera ku kitundu. Abatuuze abakola ogw'okufumba emmere mu kitundu kino bagamba nti batambulira mu kufiirizibwa okutagambika olw'abakasitoma okubaddukako olw'enfuufu ejjula mu byokulya byabwe. Fumba byakulya naye emmere bantu baba complaininga egenda mu enfuufu. Ng'oggyeeko eky'oluguudo olubi mu kitundu kino abatuuze era Beekokkola omenyebwa amateeka obususa mu kitundu kino, kyokka nga poliisi gye balina ebali wala ddala nga ne bwe balaajana tewali buyambi bwe bafuna. BBS Terefayina ng'ejaguza emyaka 7 ng'eri ku mayengo g'ebyempuliziganya eweereza eggwanga yaakubeera mu kitundu kino olunaku olw'enkya okwongera okunyumyako n'abantu mu kitundu kino era amakanda baakugasimba ku Antonio's Pub era bwe tutuukidde mu kifo kino ng'enteekateeka zonna ziwedde. Musiitwa Luna Dindide akulira ekifo kino agamba nti abantu b'e Kasenge beeteeseteese ekimala okwaniriza abakozi ba BBS Terefayina n'abagikulira era ne yeebaza Masomoogi okulengerera ewala n'atandikawo BBS gy'agambye nti esitudde nnyo embeera z'abantu ba wansi. Erina ekyenjawulo kyesinga ku station ez'endala nti yo etunuulira ddala omuntu okuviira ddala ku ground oba omuntu oyo wa wansi, otherwise nga si ekyo ndoza naffe tetwali badde namu mu kiseera kino, naye nti temuliiko kategori gamba nti affe tubeera n'aba high class. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika. Yang kubeya.